Ani Fifi da Queen? Yoyo. Kale bulijjo nnengera mulengere. Kale genda mukama. Olina omukyala. Basatu. Ku myaka gy'olina. Maama. Wanaatuukira egya Kibalama. Bwe akwata be baba basatu genda ebyomukyala tunabikuwa nga guwedde. Katonda agaba emirimu ate abantu ne bagifaanana. Obadde yali mu bidongo bya wano. Obadde yabirimu. Mukama atukoledde ekyamagero tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Ayise wano nendabira ddala omudongo awedde emirimu. Owange. Anti neddala tozze kulya na kubala baana. Ate bati. Ani atasaana? Gogwe. Kati komyawo ebbaasa yange. Era omulimu gwange ndi mwogezi. Akati lwaki ate gwe okuyingirira? Guno omulimu gwe nkola gumanyi nnyo. Tobolaba abakasitoma nyina ntoko. Guno omulimu gwe nkola gumanyi nnyo. Bw'oba ogumanyi nnyo kati n'ogwange nze ngumanyi. Nagwo jangu ogukole. Ayagala nkole ki nze? Wette. Ate bw'ofa baziika waffe Bunyolo. Era bakuzza wano ne bakuza. Ojja kugenda. Olaba neeyigambizaayo teyasukka 22. Lengere mpuuta. Pioneer kakkana. Kati kola bw'oti. Muve wano. Sisobola kwabika naawe nga tonnanziriza ssente zange. Mulenzi, osula ku mizigo? Nedda. Tuula. Kale nkulese. Ani? Nkugambye kutuula. Ng'ondogesa kigwe. Nkugambye okuloga. Ng'ologa ani? Mukasa mpitayita jjajja Mukasa. Oyo Mukasa wa fire. Mwokya. Naye obadde ki? Kulya mpitina Mukasa. Oleka akatuli ku mutwe. Nze bw'oba oyita jjajja Mukasa nga nkuyitira jjajja Tibahabulwa. Goddamu n'ofulumya ekigambo kyonna ngenda kutematema nkulisa abaana bange. Ewammwe muli basezi. Tuula. Pioneer ndeeta basenga.